olina ebikufudde bize olina ekikulumiriza mu mutima nti tonnasabako teweekubagiza wano ku 98 katonyeza 7 emmere y'omwoyo gwo tukugamba nti kano ke kadde k'enjiri ey'omusumba Tom Mugerwa. Mukama Katonda affe kama tukebazanga tuze maaso g'olunaku lwa leero tetuze kulaba muntu yenna tuze kulaba kifo naye tuze okusinkana gwe Katonda omukulu ekitiibwa. Mukama tuwayo kyoli ekyoyogere naffe otubikkulira okwagala kwe otulage enkwe z'omulabe Sitaani ng'oyita mu kigambo kiro tuwa obuwanguzi ku mulabe Sitaani mu linnya erya Yesu Kristo. Amiina. Mukama yeebazibwe. Babaddewo emisana wano twoyogedde ku kigambo kya relationship. Katonda nayo bintu wantusandi demands nti ogendayo kufuna ewa Setaani ogenda kufuna nga weesanga ofuniddeyo ebintu bingi abagenda babasawo Abaganda yalooza nti afunye obugagga bukka afunyeyo endagaano Setaani akoze endagaano nga takimanyi enkoko gyatwalayo ya ndagaano afunyeyo n'emizimu kimuyingidde era kigenda kukola mu ye emirimu mingi onayo ssente naye nga nti nedda sikuwa ssente zokka yakuwerako ne puresa n'okuzimba ebigere omuzimu n'akumanga n'obweraliikirira onoosulanga teweebase. Amina. Naye wakatonda ebintu byamusana ebya Sitaani ebikola nga tomanyita bikubuulira naye wakatonda ayagala bikubuulire. Lwaki wakatonda togendayo njagala okunyira ddala ku nsi ey'okubanga oyagalayo bintu kyagala wakatonda otandika okwagala relationship enkwatagana naye. Mukama yeebazibwe. Enkwatagana Katonda relationship ekugamba bakyala abawala bafumbirwa nga tonnaba kufumbirwa musajja genda mu maka ge ebbanga lino erya courtship lyebbanga lyakukwatagana kugamba otandika okulaba nga omusajja omutegeera naawe akutegeera. Mukama yeebazibwe. Bankubira wano essimu nga batuuse mu maka omukyala n'akuba essimu musumbanza omusajja sinnamutegeera kyaliko omusajja emmere amiramire tagaaya enali lwaki wakizuulira wali nti emmere amiramire lwaki aleluya nekyo kikulu nnyo okugenda mu bufumbo nga in relationship bamaze okukwatagana okusinga lwoga nti onaakwataganira eyo bali abedda bebafumbirwa nga mutule ngaabalabira abalabire genda era kyobana bagendanga makaaba tamanyi yagenda tamanyi kwekwanana kakabakukaala naye newa Katonda ayagala kukwatagana kale ekisobozesa okukwatagana ne Mukama Katonda twalinayo nti omusaayi wa Yesu Kristo omwoyo mutukuvu omusaayi okunaazaamu emirimu gya Sitaani omwoyo mutukuvu n'alyoka akuyingira akukwataganya ne Katonda. Aleluya. Akukwataganya ne Katonda akusooka atya nti akusooka abaliwo wano ku Tuesday ekiro twaga nti omwoyo mutukuvu kyasobola kuteekamu ekiseera omufaanane babiri bayinza kutambulira wamu nga tebakwatagana kati akuteekamu empisa ey'obwakatonda n'okwatagana naye Katonda alina okwagala kungi naawe omwoyo mutukuvu gwakuwa nakuteekamu okwagala kungi unconditional love. Katonda alina obugumiikiriza naawe n'abukuteekamu. Katonda muwombeefu n'abukuteeka naye omanyi nti Katonda muwombeefu wangi. Mukama yeebazibwe. Katonda omulambe yakulu ggulu n'ensi kabaka w'abakabaka n'asala wajja abeere mu omuntu we bunnamwaya mu ngobe kyandibadde ba kwini baani beyandibadda naye gwe yakulangamu ki gamba Katonda mwetowaze. Omanyi kasooyi olwokukuba ne weeteekamu olwabikoozi n'olukungukungu toyinza kumalako na Katonda. Katonda aba yasobola okwetowaza n'abeera mu kifo ekikyafu ekikwana bwe bityo bwekwanya agamba nti lusigenda ye olwokuka n'osigala nga ggwe ne weera okinga lookinga toyinza kukwatagana ne Katonda.
You have to adapt his character. N'akuteekamu omwoyo gwe n'omufaanana kati musobola okukwatagana naye. Haleluya. Kakati omwoyo omutukuvu abeera omu n'akola emirimu mingi mulamu bwaffe. Amina. Kakati n'emirimu egyo emingi, emirimu egyo omulimu gwakola gwe tumuyita bw'akola omulimu gw'okusomesa nga tuga nti omwoyo asomesa bw'akola omulimu gw'amagezi nga tumuyita omwoyo w'amagezi naye ng'ali omwoyo omu. Katonda akozesa omwoyo omu saani akozesa emizimu mingi. Amina. Kakati omwoyo gwe njagala nkwateko kati mu lesson esooka ye mwoyo ow'okumanya, to understand God, okumanya Katonda. Njagala tumwongere ku mwoyo ezimu ku mirimu gy'omwoyo omutukufu, okumanya Katonda, spirit of knowledge and understanding. Omanyi nti ekitutwala mu sibe sokolabe mu kitabo kya Isaya essula 5 oluyo 13. Isaiah 5:13. Abantu bange kyebavudde bagenda mu bunyage olw'okubulwa okumanya. Abantu bange kyebavudde bagenda mu busibe olw'okubulwa okumanya. Kituvudde tugenda mu busibe. Ekitubeeza mu busibe sitaani n'atusiba enjige butamanya. N'atukozesa endagaano nga tetumanyi. N'atukozesa bino nga tetumanyi. Kati ne weesanga ng'oyingidde mu busibe. Amina. Kakati ekikujja mu busibe kumanya. Omanya ki? Omanya ekweza sitaani n'omanya n'okwagala kwa Katonda. Haleluya. Yokaana ekyo essula 8 olunyiri lwa 3. Bwe yayogera ebigambo ebyo abantu bangi ne bamukkiriza. Ani oyo? Yesu. Yali abuulira enjiri, abantu bangi ne bamukkiriza. Gamba nga nze we namukkiriza n'olokoka. Abantu bangi ne bamukkiriza ne balokoka. Kaakati yali abuulira enjiri ng'agibuulirawa ku paaka empya. Abantu bangi ne bamukkiriza ne balokoka. Kaakati ki ekyaddako nga bakolokose? Awo Yesu n'agamba Abayudaaya bali abamukkiriza. N'agamba Abayudaaya abamukkiriza abaagana okulokoka yabalekayo ku paaka. N'akwata abalokose n'abateeka mu kkanisa emutunde n'abagamba ati. N'abagamba nti bwe munywerera mu kigambo kyange. When you abide in my teaching, tebunaanywerera mu kusomesebwa kwange. Nga muli bayigirizwa bange ddala. Nga muli bayigirizwa bange. N'abagamba tebunaanywera mu kusomesebwa kwange ekiro ku lw'okutaano ne mutuula ne mbasomesa. Mugenda kubeera bayigirizwa bange. Mukubire mu ngalo Yesu. Nga lwaki ayagala atusomesa? Obulokole bugenda na kusomesebwa, tebugenda na kufuna bintu. Yandibagambe nti mwabalokose ngenda bakolera ebyamagero muddeyo mwebake. Niye bagamba nti mwabalokose njagala mutule ku butebe ekiro nga temusumagira mbasomese. Mukole mutya? Mutegeera amazima. Yongera wansi. Era mulitegeera amazima. N'amazima gali bafuula badde. Mutegeera amazima, amazima gabasumule mu busibe mwayingira. Mukubire mu ngalo Yesu waffe. Kagamba mu kino njagala nkubuulira nti waliwo enjawulo wakati w'okulokoka n'okusumululwa. Haleluya. Olokoka n'osumululwa. Okusumululwa mmere y'abaana abalokose, si y'abali abatannawo kulokoka. Bali balokoka bulokose. Kati genda ku paaka empya obagambe njagala basumulamu emizimu egyo mu mutwe olebe batakube. Balina kusooka kulokoka ne balyoka basumulwe bazze nabyo. Amina. Ssebo wange okufaanana nno ng'ab'omulembe be guno baamugamba tetujja bisumululwayo. Baamuddamu batya? Ne bamuddamu nti ffe tuli zadde lya Ibulayimu. So tetufugibwanga muntu yenna. Oyogera otya ggwe nti mulifuuka baddende? Tetubanko basibe otusanze luzira. Otugamba ng'ogenda tusumula otusanze luzira. Baki abamukayanyaawo abamaze okulokoka? Yesu yatawaana naffe kuva dda. Naffe we tuli. Era bw'ogamba ebigambo bino eby'okusumula mu makanisa bagamba nedda
teri okusumulula omuntu bw'alokoka biwedde bitya abantu bazontowalira mu lukole biwedde. Okusumulwa tekugenda na kusabirwa, okusumulwa kugenda na kumanya mazima. Yensonga lwaki tukusindika emmanga eri osooka omanye amazima balyoke bakusabira one. Twandibadde tubasimbisa layini wano, buli ajja kutusimbisa layini genda akuwa omukisa osumuluddwa aleebya genda ddayo. Ebyo bimwagala you sit down n'osomesebwa n'olyoka omanya amazima n'omanya kiki ekyansiba kyavaawa lwaki kigaaniddewo. Awareness yokka ne bwe badde bakusabidde osobola okwesabira wekka n'osumululwa. N'ekyamazima bamuddamu batya ffe tuli zadde lyani? Ne bamuddamu nti ffe tuli zadde lya Ibulayimu, ffe tetufugibwanga muntu yenna. Oyogera otya ggwe nti mulifuuka baddembe? Yesu n'addamu nti ddala ddala mbagamba nti buli muntu yenna akola ekibi ye muddu w'ekibi. Nabagamba nti obusibu bwe mbagamba si bwe buzira, naye buli muntu yenna akola ekibi abeera asibibwa ekibi, nga tonnasibibwa bwavu, tonnasibibwa ndwadde, tonnasibibwa kikolimu, osooka kusibibwa kibi. Amina. Gamba nkikutula mu linnya lya Yesu. Amaanyi agasobola okusumula mu busungu ge maanyi agasobola okusumula mu bwavu ge maanyi agasobola okusumula mu ndwadde. Kubanga bw'osumula mu kibi it becomes the platform. Yesu osumula mu kibi ne kiva mu mutima gwo, ng'omutima gufuuka entebe Katonda kwagenda okutuula okusumula ebirala byonna. Amina. N'ekyamazima gakusumulula, obutamanya bukutwala mu busibe. Mukama yeebazibwe. N'ekyo Katonda ayagala kakati akuteekemu omwoyo ono obw'okumanya era osobole okufaanana Yesu. Yesu bwe yali ajja mu nsi muno omanyi baamwambula ebitiibwa byonna n'addamu n'afuuka omuntu. Real man 100% yali muntu era yeesigamanga Katonda. Kati yalagulwako ebinaamukolebwako ng'azze mu nsi. Olaba mu Isaaya, yagenda mu Isaaya essula 11, Isaaya essula 11 olunyiriri olwokubiri. Isaaya 11:2 n'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye. Gulibeera ku ye ali oyo gwe bagamba Yesu. Omwoyo wa Mukama alibeera ku ye ngamba nga bw'agenda okubeera ku nsi. Mwoyo wa kukankana na kugwa wansi na kufuwanga musota efuba nange nzijudde omwoyo musembereyo. Mwoyo ki gwe bagamba oyo? Omwoyo gw'amagezi n'okutegeera. Omwoyo w'amagezi n'okutegeera. Gamba naye mutwalo olwaleero oyo tewamusomako ku lwokubiri, abulukuli bangi mwana tebalina mu oyo. Amina. Omwoyo w'amagezi n'otegeera embeera n'okozesa amagezi. Omwoyo gw'okuteesa n'amaanyi. Atyo. Omwoyo gw'okumanya n'okutya Mukama. Omwoyo w'okumanya n'okutya Mukama. Mukubira mu ngalo omwoyo gwe nkwagaza waayo. Omwoyo w'okumanya n'okutya Mukama. Katonda kyasinga okwagala ennyo mu bulamu bwe kwe kumumanya n'okumutegeera. Kyayagala ne kyatayagala, kyali ne kyatali. Era bw'otuukawo mu kiseera okutegeera Katonda, ate you cannot understand, tosobola okutegeera Katonda ku lulwo. Omwoyo gwo munafu nnyo okutegeera Katonda, alina okukwata ku lwe amutegeera n'ajja n'amukuteekamu. Amina. Gwe ku mwoyo gwo gwe olinawo okuma okutegeera Katonda, okimanyi ekyo? Embwa erina weekoma okutegeera. Haleluya. Singa embwa ebadde ku lujegere wali n'ogikanyugira ennyama nga tegituuka bulungi n'oteekayo omukono ogisembereze neekola etya? Kati lwaki okuluma ng'ogiyamba gisembereza nnyama? Ekoma kutegeera ng'okanyuza ennyama naye by'okugisembereza tebitegeera. Kati ne Katonda singa akola ebinene eby'amaanyi ojja muluma omukono. Haleluya. Era ndaba wona abamuluma bangi nnyo. Ajja kukwata omulenzi
wampale nyimpi wambeera agambe nti oye mwami wo omugambo otya kokutula kumenya kati kyava asirika naga nti wa sinaga nkutula kambive kabeeraawo nga yamaze okulaba nti oyo empale nyimpi bwe munaafumirigana bwagenda okuweera omu omukisa mugagga wali mugende kululu. Haleluya. Bwe ngogamba nedda nze njagala American Heights ow'emmotoka ey'ebikula yokka naye ng'amanyi nti oyo agenda kulumya mutwe gwa bwereere agenda kugattako banne abalala basatu. Mukama yeebazibwe. Enkoko singa ebadde n'obwana bwayo wabweru era weekoma okutegeera etya kasita ogikanyugira ebinyeebwa n'obwokulya ng'erina obwana bwayo weekutegeera. Naye bwe ogamba nti kange nengedde akasolo akali enkoko waggulu kamunye kanjiyambe enkwate ku bwana mbuyingize awo eba tekyakutegeera egenda kukwagula. Kati kyova ogireka nga nti oba bakulya bakulye sinaga nkwagula mukono. Amiina. Nolwekyo Katonda otandika okumutegeera akola ebigambo ebinene bingi oyongere omutegeera mukubira mu ngalo Yesu Kristo. Tugenze mu kitabo kya Abakolinso ekisooka essula 2 olunyiri 9. Naye nga bakyawandikibwa nti eriiso lye litalabangako n'okutu lye kutawuliranga ne litayingiranga mu mutima gwa muntu byonna Katonda bye yategekera abamwagala. Akati Katonda byakutegekedde gwe tobirowooza omutima gwo teguzibirowooza nga nako gy'olibifuna. Mukama yaffe yebaza. Naye by'otolowoozangako ebitakulina mu mutima Katonda byakutegekedde. Kakati onoobifuna otya ebintu ebyo? Bw'anaabireeta ojja mukwagula kubanga tebikuli mu mutima. Amiina. Kyava atoola ku mwoyo wooli najja n'amukuteekamu n'akugamba nti olaba bino bye nsobola okukola njagala ontegeerenga n'amaanyi ge nnina nsobola okukolera kino nsobola okubeera bwe kiti. Ebyamagero byokka byokka byoga tebiyinza kukwataganya na Katonda. Haleluya. Otyo damu olw'omwenda. Naye nga bwe kyawandikibwa nti eriiso lye litalabangako n'okutu lye kutawuliranga ne litayingiranga mu mutima gwa muntu byonna Katonda bye yategekera abamwagala. Naye ffe Katonda yatubibikkulira ku bw'omwoyo. Naye ffe Katonda abitubikkulira ku lw'omwoyo okubira mu ngalo Katonda. Gamba oyo omwoyo mutwalo olwaleero akubikkula byasobola okukola akubikkula byasobola okubeera ne bw'obeera mu bizibu ebyenkanawa obikkulirwa mulingo olina omwoyo n'omanya nti kusinza Katonda bwe mumanyi eno embeera yakaseera buseera ngenda giva. Atamanyi Katonda akaaba bukaali ng'abaana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri kambakuwe sooka olaba abaana ba Isirayiri mu kitabo kya Zabbuli 13 olunyiri 7. Zabbuli 13:7. Yamanyisa Musa amakubo ge. Yamanyisa Musa amakubo ge n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri baamanya bikolwa bye baamanya byamagero gamba nzaawo onvaawo. Njagala otuuke ku njiri ey'ebyamagero ebikalu otuuke ku njiri ey'okumanya Katonda obutereevu. Ebyamagero n'abasawo bagenda babikola ne bannabbi obulimba babikola singa twali tunonayo wa Katonda nga tunona ebyamagero lwaki twantawanye twandigenze ne bannabbi obulimba. Naye ewannabbi obulimba teriyo relationship na Katonda, teriyo nkwatagana na Katonda. Kyamagero kasita ofuna oba okyabba okyayenda naye no waliyo enkwatagana. Kati abaana ba Isirayiri baali bamanyi ki byamagero bye baalabanga naye Musa yenga nanga akola ki
ng'amanyi amakubo ga Mukama Katonda. Mukubire mu ngalo musooyo. Kakati Katonda yali amumanyi afaanana atya? Kira wansi. Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa alwawo okusunguwala. Mukama ajjudde ekisa n'okwaki? Gamu? Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa. Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa alwawo okusunguwala. Alina okusonyiwa kungi. Olabye. Ng'amumanyi. Amina. Kakati olwokubanga amumanyi yamukoze bw'abanga wakabi oba mbeera yonna kituse abaana ba Isirayiri bo nga baagala kuva mu bulokole kuddayo amabega. Genda mu kubala bakulage ekigenda okuyimiriza mu bulokole n'okuyingira eggulu kumanya Katonda. Amina. Kyekigenda okusobozesa kakubuli ekigenda okuwangasa mu bulokole. Abaana ba Isirayiri baafuna ebizibu ebibangi basanze abasajja abanene ab'amaanyi. Kyekyo abatuukako okuba essula kubala essula 14 oluyosooka. Awo ekibiina kyonna ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne balira. Abantu ne bakaaba amaziga ekiro ekyo. Gamba ng'agange. Otyo bakaabye. Abaana ba Isirayiri bonna ne beemulugunyiza Musa ne Alooni. Ekibiina kyonna ne bagamba nti singa twafiira mu nsi ya Misiri oba singa twafiira mu ddungu muno. Era Mukama atuleetera ki mu nsi muno okugwa n'ekitala? Bakazi baffe n'abaana baffe abato baliba munyago. Si kyekisinga obulungi gye tuli okuddayo mu Misiri. Baagala kuddayo wa? Osanganga naawe obadde owulira ng'obikooye oyagala kuddayo. Naye Musa yali ategeera Katonda yakola ati agenda mu binyiri 11. Mukama n'agamba Musa nti abantu bano balituusaawo okunyooma era balituusaawo obutanzikiriza olw'obubonero bwonna bwe naakakolera mu bo. N'abakugambika wumpuli ne mbaggyako obusika bwabwe ne nkugyamu eggwanga eribasinga bo obunene n'amaanyi. Nanga mugamba nti leka mbakube nkulekewo gwe ogenda kunzi ngenda kuggyamu eggwanga eppya eddala. Abeera nze naani mugambye kuba kuba neefulire nange eggwanga eppya. Naye oluyiye 17 lugamba lutya? Kale kaakano nkwegayiridde obuyinza bwa Mukama. Olw'15. Kale bw'onotta abantu bano ng'omuntu omu kale amawanga gawulire ettutumu lyo balyogera nti kubanga Mukama teyayinza kuyingiza abantu bano mu nsi gye yabalayirira tiyava abattira mu ddungu. 17. Kale kaakano nkwegayiridde obuyinza bwa Mukama bubeere bungi nga bwe wayogera nti Mukama alwawo okusunguwala era ow'okusaasira okungi asonyiwa obutali butuukirivu n'okusobya era tali muggyako musango n'akatono aguliko. Abalanga obutali butuukirivu bw'abajjajja baabwe ku baana baabwe ku mirembe gy'okusatu n'egyokuna. Nkwegayiridde sonyiwa obutali butuukirivu bw'abantu bano ng'okusaasira kwe kuli okungi. Mukubire mu ngalo musajja oyo banna. N'agamba Mukama bw'eto kuba gwayogera nali ku lusozi ng'onkwasa amateeka n'oŋŋamba nze Mukama Katonda alina ekisa ekingi n'okusaasira okungi. You revealed yourself to me. Nonneebikkulira nonneeraga neekutegeera. Kaakati nkusibye enkalu gwe wanneeraga. Njagala kaakati Mukama ngeri gye nkutegeera. Saasira abantu bano olina ekisa kingi. Mukama yeebaze. Omuntu ategeera Katonda you can move God's hand. Osobola okumuvinga omukono gwa Mukama Katonda okukola. Haleluya. Muhongere engalo Yesu. Gambayo omwoyo mutukuvu. Omwoyo w'okutegeera n'okumanya yingira obulamu bwange neeyongera okutegeera Katonda ankole mu nsi emirimu eminene ate nange mukozesa emirimu eminene. Agenda kukola Mungu ate nawe ogenda mukozesa emirimu mingi. Ogenda mukozesa mu baana bo, ogenda mukozesa mu mwani wo, ogenda mukozesa mu bintu byonna. Omanyi ngamba wana abakyala abafumbo bw'oba totegeera Katonda oyombagala na musajja n'akumenya. Waliwo omuwala wange wano yetubadde obujuliza emisana ne nga Katonda. Haleluya.
naye tasobola kubanga waali yandibaddiddewo obujulizi omusajja yamujooga waali are you there jangu babulireko mukubireko omungalo omwala wange n'amanya wadde omusajja njooga naye nina Katonda haleluya Katonda wange yakula bwati ne bwati kajooge kakole biki omusajja ajja mufunya nfunye nnyindo lazima ajja mukyo era okukakanyanga muggyemu omwati owazamina gudda mu kukaaba bano abakazi be bamanyi okunoonya Mukama mwongere engalo ng'ajja wano mwana wange naye sooka omalire Musa tumalire ddala Musa mangu Musa n'ayogera atya ayogera wansi 17 18 tubadde muki nkwegayiridde sonyiwa obutali butuukirivu bw'abantu bano ng'okusasula ku lukuli okungi era nga bwe wasonyiwanga abantu bano okuva mu Misiri na guno gujja sonyiwa kwegayidde abantu bano Katonda n'addamu atya Mukama n'agamba nti nsonyiye ng'ekigambo kye bwe kibadde mukubire mu ngalo Katonda waffe olabye yategeera Katonda bali abaana b'Isirayiri baalaba ebizibu nga bamanyi kyamagero tebakirabako ne bagamba nti omugezi addeyo Misiri gamba nze sijja bivaamu era kankubulye nti bonna bolabako omulokole awo be bansabiraako musumba saba naloose enkoko ng'eri bwerere engoba saba musumba saba nabadde ndi enswera n'engwa mu kaleega ago mafuta g'abaana bato njagala oganyuke I want you to mature okule otandika okutegera Katonda haleluya Mukama yeebazibwe learn to become a fool osirwale okwadaputinga empisa ya Katonda ofune Katonda obanga omusiru omugwagwa tategeera naye ng'ate wa Katonda omugezi n'agenda ku kyemisana Mukama yebaze abazungu etula ku mmeeza aleeta caayi nze nali simanyi nti abazungu tebanywera caayi ku soosi Mukama yebaze kakati ne batuwa caayi ng'ayokya nalaba ayokya Mukama yebaze nga sinaba omufuka ku soosi nasooka kola ki bateesera caayi n'emigaati neekwata omugaati nga manyi ebyewaffe eno engeri gye tunywamu caayi okoze omugaati mu caayi neekwata omugaati neekoza mu caayi nagenda okulaba omuzungu neyeekanga bwati amina mwanyinaze nayisa ekigere eri wansi naninnyako ng'agamba nti otuttupa kakati nze saategeera nti aŋŋamba kukola ki kukoza mugaati nti kyekisobo kyenkoze nze nali ŋŋamba nti aŋŋamba aninnyako aŋŋamba nti yanguwa tugende obudde buli kubanga museera ekyo nga tulina okugenda okukola ekiro nga ndowooza nti aŋŋamba nti yanguwa tugende kati kyenakola omugaati neguteeka wansi nenfuuka caayi ku soosi nembyonoona byonna omanyiira omuntu anywera ku soosi bwakatunula amaaso nennyo bonna n'obwana bonna bw'abazungu bonna ne bwekanga bwe nga sitegera newaffe kiri nnomo okoze omugaati gwo n'ofuga caayi ku soosi ayokya n'oyo naye eri babyewuunya tebabirabangako aleluya kakati no gyenyagala okutegeeza nti nene ensi ey'omwoyo boddira eby'omu nsi ey'omubiri bw'obireete no mu nsi ey'omwoyo oviiramu awo mu nsi ey'omubiri omusajja bweyisa bw'atyo nga naawe okanduuka
olaba zaatamidde akomyewo atamidde asesema ng'ogenda ofukama omulala yamukwatanga n'amusitula n'amutwala katabu k'amazzi n'amufukira yena n'amutobya n'amala n'amukuuta ku kisenge bwe n'amuleka awo naye baka mu ddiiro yena ng'atobye musajja tuyakeeranga ku makya n'amubuuza ye ate n'enkuba yankubidde wa gwomanyi gye wanyeredde walagyo ebyo tebikyusa muntu eba bikola mu nsi tebina kye bigasa ene wa Katonda waliyo birala nkubira mu ngalo Yesu waffe. Haleluya. Kakati nno laba Yeremiya essula ya 24 kasitova mu busi Katonda bw'amala okusumulula bw'atyo ayagala akuteekemu omwoyo ono oleme kudda mabega leka kufa ku kyamagero kyokka kyakkoledde ekikusumuludde mu zizibu. Continue coming. Yeremiya essula ya 24 oluyira okutaano. Nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti ng'etteene zino ennungi bwe ntyo bwe ndirowooza abasibe ba Yuda be nasindiikiriza okuva mu kifo kino okugenda mu nsi ey'Abakaludaaya olw'obulungi. Kubanga nditeeka amaaso gange ku bo olw'obulungi era ndibakomyawo nate mu nsi eno era ndibazimba so siribaabya. Ngenda bakomyawo okuva mu sibe mbazimbe sigenda bazikiriza. Era ndibazimba so siribasimbula era ndibawa omutima okummanya nga ndi Mukama era banavanga bantu bange nange nabanga Katonda waabwe. Mukubira mu ngalo Yesu Kristo. Katonda ayagala akusimbe mu maka akusimbe mu bufumbo anaakusimba ate mu bufumbo n'onywera ng'akuwadde omutima ogumumanya nga Musa bwe yategeera Katonda. Enjiri ey'ababbebi eyo njagala ogiveeko. Amiina. Kaakati nabo baggaaya abo tubadde nabo bangi naye ku mulembe guno ogusembayo yongera essula nkulaga era endala eya Yeremiya. Katonda tomumalako magezi essula eyokusatu olunye 15. Yeremiya 3:15. Era ndibawa abasumba ng'omutima gwange bwe guli. Ngenda bawa abasumba abalina omutima ng'ogwange. Otyo abali baleesa n'okumanya n'okutegeera. Abagenda obaliisa okumanya n'okutegeera. Kubira mu ngalo Katonda. Bali bakifeesi bajja genda bavaawo mpola asitule ejjeppya erigenda okuyigiriza abaana bo okumanya Katonda. Haleluya. Babadde bangi bakifeesi kitwale kiikyo n'obuuza kirwa I don't know kiikyo. Agamba nti abo ngenda kubajjawo kati ngenda kubasitulira abasumba abalina omutima ng'ogwange babayigiriza okumanya okuntegeera nze Katonda. Kubira mu ngalo Yesu waffe. Haleluya. Kaakati eno season gye tulimu eno Danieri ajogerako atya. Danieri genda mu Danieri 11. Kasifuna otuuka ku sseeryo ogenda kubeera wakatawaana nnyo ewa Katonda. 11 mu Danieri olunyiriri olwa 32. N'abo abalikola obubi nga baleka endagaano alibakyamyakyamya n'okwegonza. Naye abantu abamanyi Katonda waabwe. Abantu abamanyi Katonda waabwe ne bamutegeera baliba batya? Baliba n'amaanyi. Bagenda kuba n'amaanyi? Balikola ebyobuzira. Bagenda kukola binene byereere. Yongera Yesu waffe engalo. Njagala kutegeeza olwale njagala otwala omwoyo ono olwale bw'ayagala akuplantingamu Mukama agenda kukozesa emirimu eminene egy'amagye akozesa Musa yamutegeeranga. Haleluya. Era ekyo bwebanga yerayini gyogoba abasajja bonna mu Bayibuli yerayini gye baagoba nga Katonda yagala nga asitula abantu abanamanyisa abantu. In fact endagaano eno empya endagaano yakutegeera Katonda si endagaano yakumanya byamagero. Eri enkadde omuntu omu yekka yamanyanga Katonda Musa, Eriya, ani naye n'endagaano empya yakolebwa nga buli muntu yenna Katonda yagala yeetuukire amutegeere. Amiina. Nga tudde mu kitabo kyaffe ekya Yeremiya amafuta ago njagala ogatwala gabadde mu Danieri ago
ogeye Mukama Katonda nyamba ompa omwoyo nakutegeera oyongere okunkozesa era agenda kukozesa njagala kutegeeza emirimu eminene egy'amaanyi. Haleluya. Yeremiya essula ya 31 olunyiriri lwa 31 31 Yeremiya 31 laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama gamba zituuse lwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda singa endagaano bwe yali gye nalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubaggya mu nsi y'e Misiri endagaano yange eyo ne bagimenya newankubadde nga nali mbawasizza bw'ayogera Mukama. Naye no endagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ezo bw'ayogera Mukama. Nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda era mu mutima gwabwe mwe ndigawandiika. N'agamba ngenda kuggya amateeka ku bipande nga yingiza emitima gyammwe. Haleluya. Era wano weewali Yesu yajja n'enkola eno ey'okujja amateeka ebweru agayingize munda. Singa osoma essula yonna ey'Amatayo 5 is a chapter of perfection. Ejja amateeka gajja ebweru negayiza mitima gy'abantu nga ku mulundi guno ayagala buli muntu yenna ategeere Katonda. Mukama yebazo. Ensula ey'okutaano ojja kulaba yagamba nti abedda baagambanga nti toyendanga kaakati nze mbagamba nti n'okutunulira omuwala n'omwegomba mutima gwo omaze okola ki? Oli eddanga ne bw'otunuulira n'ozontwalira munda nga tewali mutawaana kubanga emitima gyaffe twali tetugenda mu ggulu twali bakufa kusigala ku nsi kuno ne tuzikirira ne tuggwawo naye Yesu yajja okwangula amagombe agajjawo asobole otuyunga atutwale mu ggulu. N'ekyo Katonda tayinza kutwala myoyo mikyafu alina okuyingiza amateeka gali galongoosa emyoyo gyaffe. N'agamba nti etteeka ekkadde liga nti anazzanga omusango kaakati ye n'agamba nti naye n'okusunguwala mu mutima gwo n'osungwalira omuntu oba omaze okuzza omusango omaze okumutta. Haleluya. N'agamba ngenda kuleeta amateeka nga teeka emitima gy'abantu. Nange nabanga Katonda waabwe nabo bannabanga bantu bange. Ng'olwo omuntu ekyayikiriza munne na buli muntu muganda we nga boogera nti manya Mukama kubanga bonna bali mmanya okuva ku muto ku bo okutuuka ku mukulu ku bo. Mwogere engalo Yesu Kristo. N'agamba nti mundagane njagala ngenda bateekamu omwoyo wange bonna bagenda kumanya. Lwekyo ffenna Sikulaba omuntu omu yanvunaananga niyigwa kati gwe abantu bonna omala obayigiriza matibyo yenna ffe kati tunaasabira baani bwe twandisabidde gwe bonna obanjuulidde byonna obawadde ebitabo batyo obamanyisizza naye mbagamba nti bannange ebiseera bino Katonda ayagala bayigirizwa tayagala bakkiriza. Buli muntu yenna ayagala abeere muyigiriza nga asobola omuleetera abantu bangi gyali. So sikoma ku bwakukkiriza kufuna kyamagero n'okomaawo. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nga buli muntu yenna amanya Katonda so si kubeera nga eri bali abaana b'Isirayiri baazikirira nga bamanya byamagero nga omuntu wekka Musa yategeera Katonda. Ku luno buli muntu yenna ayagala amutegeere. Aleluya. Mukama yeebazibwe. N'ekyo Katonda kyasinga okwagala kwe kumumanya n'okumutegeera so si kumufunako bintu. Kankwongera ekitabo ekirala bakiyita kya Hosea essula y'omukaaga simanyi oba omanyiwo ekiri ekyo leero. Hosea essula y'omukaaga olunyiri olusooka. Mujjeetudde eri Mukama kubanga ye yataagula era yalituwonya. Ye yafumisa era yalitunyiga. Ennaku bbiri nga ziyiseewo alitulamya alitugolokosa ku lunaku olwokusatu naffe tuliba balamu mu maaso ge era tumanye tunyiikire okumanya Mukama. Okufuluma kwe kwankalakkalira ng'enkya era lijja gye tuli ng'enkuba eya ddundi efukirira ettaka. Lwekyo deliverance eyagala n'ekigambo kyakumanya
naga nti mujje tudde eri Mukama Katonda mukomeewo bannange tubonyebonye ekimala mukomeewo tudde eri Mukama Katonda. Katonda ayagala tumumanyi kaakati tumutegeerera tujja kuddayo mu busibe n'ebigambo yabyogera n'abaana ba Isirayiri nga bali mu busibe bwa Babilooni naga nti mukomeewo Katonda agenda tumanyisa enkola ye kwagala kwe era tugenda mutegeera nti Katonda wa lubeerera. Yongere engalo Katonda wa kakati n'ekigambo kino kigenda kuyamba ki nagambye nti ekisooka bw'onaabanga ekigendererwa kyo naddala gw'omuweereza aweereza Mukama Katonda n'ebyoto olina obuweereza bw'onaabanga ekigendererwa kyo oyagala abantu bategeere Katonda Katonda ajja kukozesa nnyo. Bw'onoobanga oyagala abantu bategeere gwe bakutegeere bakumanye amafuta go n'amaanyi go g'olina ojja kukoma. Amina. Njagala nkulaga abasajja be yakozesanga omusajja nga Erisa mu bassekabaka ekisooka essula ey'e18. Omusajja ono yali awakanye ne Babayaali. Abaana ba Isirayiri baali basinza Babayaali. Kaakati Babayaali ne beekolaakola obusolosolo nga baagala okukuma omuliro gwokya ekiweebwayo kye ne gugaana. Naye ye bwe yali asaba mu Lunyiriri 3:6 lusome 18:3. Awo lwatuuka mu kiseera eky'okuwaayo ekitone eky'akawungeezi Eriya nnabbi n'asembera n'ayogera nti ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu owa Isaaka ne Isirayiri kitegeerebwe leero nga ggwe Katonda mu Isirayiri era nga nze ndi muddu wo era nga nkoze bino byonna lwa kigambo kyo. Mpulira ayi Mukama mpulira abantu bano bamanye nga ggwe Mukama ggwe Katonda era ng'okyusiza emitima gyabwe okuddayo. Sooka okubire mu ngalo essaala eyo yakabinyo yagala okiire ebyo nga wabisabye ebyo tebiza butakola. N'ogamba Mukama nkolere embaga abantu bano abeewaffe bategeere amaanyi go n'obukulu bo n'ekitiibwa kyo. Oba tonalawo nagimalayo essaala eyo nga yakoze naye gw'osaba otya Mukama njagala lumuziini 3 abantu bantegeere ndi wakabi ne mujja wange yali yeepanka mumanye aga nti oswadde. Essanyu lya Katonda yenna kumutegeera gwe omutegeere n'abantu abalala bamutegeere n'ab'ensi bamutegeere buli kyakola kyonna akikola kwagala kumutegeera ankikutegeere. Kati gy'onookoma okumanya ekintu kino gy'onookoma akola ki okumalako ebintu oyinza omutegeera naki n'omwoyo oli gwagenda okuteekamu ate ekyokubiri ayagala omutegeere olw'ebyamagero byagenda okukola. Amina. Leka kumanya byamagero tegeera abikola omutegeere bulungi otyo yongere essaala eyo tugiwulire. Awo omuliro gwa Mukama ne gugwa ne gwokya ekiweebwayo ekyokebwa n'enku n'amayinja n'enfuufu ne gukombera ddala amazzi agali mu lusalosalo. Eyo essaala tereka muliro waggulu kasita oba ng'oyagala abantu bategeere Katonda. Aleluya. Njagala kutegeeza buli kintu kyonna ekyesibye olwaleero ogenda kyogerera essaala eyo. Amina. Mukama nzija mu mabanja gano landiroodi ono antegeere nti waliwo Katonda ow'amaanyi. Naye gweyogera Yesu ajja kuleeta. Kwata essaala efaana bweti ng'omusajja bwe yasaba. Mukama Katonda bakujereze nnyo bakulaba nga ataliiwo naye Mukama jangu eraga abantu bano bakutegeere. In fact njagala kutegeeza Katonda okukubira abalabe bo. Aleluya. Abatayagala kubabonereza naye abakuba bategeere nti waliwo Katonda w'amaanyi. Yongera Isaaya bino byonna ogenda bisaba olwaleero era ogenda kulinnya eddaala epya. Isaaya 49:5. Isaaya 49:5. Naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be bawamba baliggyibwawo n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa
kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe ngenda kulwana n'oyo alwana naawe era ndirokola abaana bo ngenda kulokola n'abaana bo yongera era abo abakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo era lisamira omusaayi gwabwe bo nga n'omwenge omuwomerevu n'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omulomezi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Haleluya, mukubire mu ngalo Yesu Kristo. Omwami w'omukyalo oli yamanya nti waliyo Katonda. Gamba nange bagenda kumanya. Bw'obanga layiro ekyo oguba Mukama agenda kukola mu gwe emirimu minene mingi, agenda kukozesa emirimu mingi minene, ate agenda kulwanira abalabe, agenda kulwanyisa abalabe nnyo kubanga ayagala abantu abo yongera okumanya nti olina Katonda munene. Yongera Yesu engalo. Ono ye zaabu ali mu kumanya Katonda gw'ejagala otwale. Amiina. Ekirala togenda kudda mabeka kabwotegeera Katonda eby'emabega byonna binoolabira ddala nga gasiya mwere. Naye abaana b'Isirayiri okuba tebamanya Katonda bwe baafunanga ekizibu nga bajjulirira twalyanga wujju, twalyanga obutungulu. Aziifu obutungulu businga Katonda. Laba Pawulo bw'ayogera ku bigambo kino mu kitabo ky'Abafilipi, Philippians, essula 3, olunyiro 8. Naye era n'ebintu byonna nabirowooza nga kufiirwa olw'obulungi obungi obw'okutegeera Kristo Yesu Mukama wange. Ku bw'oyo nabalirwa ebintu byonna. Nakola ki? Ku bw'oyo nafiirwa ebintu byonna era mbirowooza okubeera mpitambi ndyoke nfune amagoba ye Kristo. Era ndyoke ndabikire mu ye nga sirina butuukirivu bwange obuva mu mateeka wabula obutuukirivu obuliwo olw'okukkiriza Kristo. Olw'ekuminesatu. Abooluganda, seerowooza nze nga mmaze okukwata naye kimu kyenkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso. Nduubirira okutuuka abawakkanirwa abali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Mukama mukubire mu ngalo nnyo. Olunyiro olw'omunaana olwo njagala balukuddiremu olutegeera. Ddamu olw'omunaana. Naye era n'ebintu byonna nabirowooza nga kufiirwa olw'obulungi obungi obw'okutegeera Kristo Yesu Mukama wange. Byonna njagala kutegeeza byonna njagala obirowooze nga kufiirwa. Akalenzi akakupankisanga ennyumba gamba oyo gasiya. Naye bw'otuuka mu kizibu oga nnyine bannange nandoodya manje emyezi 6. Akalenzi ako essimu yaako siyinza kuddamu n'enginoonya. Awo tonnategeera Katonda. Kasi totandika okujulira ebyomeka ebyo byonna njagala obifuule butaliimu olabe otandika okumanya Mukama Katonda ky'asobola okukola ne ky'ayinza okukola olunaku lwaleero luno. Aleluya, mwongere engalo Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati ekintu ekirala nti Katonda ayagala kukola ki? Ayagala otegeera enkwe za Sitaani. Gamba Mukama agenda zimbikulira. Mu kitabo kya okubikkulirwa Revelation essula 2 olunyiro 24. Okubikkulirwa essula ey'okubiri. Naye mmwe mbagamba abasigala b'omusuwatira bonna abatalina kuyigiriza kuno abatamanyi bya buziba bya Sitaani nga boogera mwe abatamanyi bya buziba bwa Sitaani abasigadde wabesuwatula gamba sikyaliwo esuwatula okyo sibateekako mmwe mugugu mulala wabula kye mulina mukikwatenga okutuusa lwe ndijja. Waliwo ekibinja ky'abalokole abatamanyi ddala bya buziba bwa Sitaani tayinza kumanya nti ono Sitaani yali mu maka yayingidde mu maka gange wadde omusajja akola bino afulumye ebweru azadde abalongo naye Sitaani
ate n'otegeera nti sitaani oyo mulinako obuyinza kaseseme enkoko kaseseme empuuta nja mumugjamu naye atamanyiri nkweza sitaani yesanga alwana n'abantu. Aleluya. Gamba ayi Mukama nteekaamu omwoyo ategeera enkwe za sitaani nsobole okubeera omuwanguzi. Tusobola kuwangula mulabe okujjako ngoma z'omutegeera. Abantu bonna abalwana kabebeere abapoliisi balina ekibinja kye bayita detective ekisooka ne kiketta omulabe oba bayibanjaga oba babbi. Abantu abo ba detective tebabeera mu uniform bagenda ne baketta. Bano ab'emundu bajja luvannyuma mu kulwana kwennyini okwensi. Abajaasi be basembe mabega wasookayo ekibinja ekikessi ne kiketta omulabe ebyokulwanyisa by'alina asulawa abeera atya naye gomala gafutuka mbakutula ne gikubuuza otumanyi sibamanyi naye mbookya. Olwaleero ogenda kufuna omwoyo ono olwaleero okubira mu ngalo Yesu. Era engero Esula ya 24 Proverbs 24 oluyira 5. Omuntu ow'amagezi aba w'amaanyi weewaawo omuntu alina okumanya ayongera obuyinza. Omuntu ow'amagezi aba w'amaanyi naye ate omuntu alina okumanya yeeyongera obuyinza. Era alikola atya? Kubanga olirwana olutalo lwo n'okuteesa okw'amagezi. Ogenda kulwana olutalo n'okuteesa okw'amagezi. Amerika erina amagezi mangi. Ogimanyi Amerika? Amagezi mangi, tekinoloji wa waggulu nnyo. Naye yali erwanyisa Bin Laden okumanya kwagitwalira ebbanga yali temanyi waali. Wadde tekinoloji yali w'amaanyi nnyo naye nga akuba bbanga akuba nsozi njerera akuba kiga tamanyi waali. Naye kasita yafuna okumanya ne bumanya nti wuno yeekwese Pakistan ali wana. N'alwana olutalo lwe n'okuteesa okungi n'akuba. Aleluya. Olwaleero Katonda agenda kubikkulira oyo sitaani abadde akusibya abadde akweremezaako akuganya okufuna omulimu akuganya okufumbirwa akuganya okukola ki. Mukama agenda mukubikkula olwaleero olwana olutalo n'okuteesa okulungi ennyo kubira mu ngalo Yesu ez'amaanyi. Olaba bintu kutabukira emirimu kyo kitandise okwonooneka gidda mayiga ofubenga bw'osobola oyongeramu ssente naye tomanyi sitaani ayingiddewo. Gwe mulimu gw'omwoyo ono gw'ogenda okufuna olwaleero akumanyisa ki ekigenda mu maaso okube n'okuteesa okulungi. Aleluya. Sinza ku Mukama Katonda, sinza Mukama Katonda awo kubanga ogenda kukwata ku mwoyo ono olinnya eddaala epya. Kati gwe Musa wa leero, gwe Eriya ow'akaseera kano ogenda kuba wa ntiisa nnene eri sitaani. Ogenda kubeera mukwano gwa Katonda agenda kukozesa emirimu eminene eky'amaanyi. Kakati njagala mu dakika zitono nnyo tusembyeyo olutalo ogenda kulwana n'okuteesa okulungi olwaleero ng'otegeera ddala omulabe sitaani. Kakati nno ye Pawulo sitaani yamutubikkulira gwe tugenda kuba olwaleero. Genda mu kitabo ky'Abaefeso tugenze mu spiritual warfare. Gundi oli mulwanyi walokolebwa olwane ofuge. Mukama yeebazibwe. Bulijjo abakyala abafumbo bagamba mwe bafuzi muli bafuzi naye tugenda n'ogomba omwami nze enfuga wano nedda naye gwe kimanyi munda yo gwe mufuzi. Amina. Ababaddewo emisana bagambye nti Katonda omuntu omu asobola omulokola mu mukwano ne bamubulira enkiri mwana wange n'alokoka. Abalala beetaaga kumekka mubbe ekigo wansi nga Pawulo yali tayinza kulokoka okugjako nga mubbi mu luguudo ekigo. Kakati bw'obanga osabira omwami n'omusabira oteekangamu kajja ako nagamba Mukama whatever cost oba onkubamu ekigo omunyige ennyindo ginyige. Osanga lirokolera agenda kulokokera mu kkomera mu ngeri yonna agenda kuloka lwampaka. Aleluya. Kakati spiritual warfare ali mu kitabo ky'Abaefeso essula 6.
njagala nkubikkulira enkwe za sitaani oyiga olutalo omwana wange nnyo essula meka 6 onyolo 10 ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu mukama waffe mubenga n'amaanyi gamba nga twala katonda w'amaanyi naawe ayagala kwamazze ku maanyi ge lekerawo obunafu obwokkoona emmere ku mande ngamba gwe kati abadde mu kusiiba olwaleero luno njagala okola eki oyambala amaanyi mu kusiiba kuno ate bwala okwambala amaanyi nokola otya ne mu buyinza obw'amaanyi ge ate twala obuyinza authority gamba gwe sitaani n'emizimu gyo temukyalina buyinza yesu yabubajjako n'abunkwasa naye obuyinza takaaba kati wadde okaabira ki osa nina obuyinza ate okaaba guwa poliisi wali omulabye nga ajja okukwata nga bwakaaba alina obuyinza buyinza okwenkana n'owa poliisi amaanyi naye yakusinga buyinza ne kakati wadde sitaani alina amaanyi naawe katonda akwambazza amaanyi naye ate gwe ogenda kusinga sitaani kubanga gwe ate ogenda kufuna obuyinza njagala ogaininga confidence eyo mugwe nti olina obuyinza ku sitaani obuyinza ani abukuwa yesu abukuwadde yagamba abatume mbawadde obuyinza okulinnyanga ku njaba ez'obusagwa ne ku lusota aleluya otyokinga wansi mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya katonda mulyoke muyizenga okuyimirira eri enkwe za sitaani kubanga tetuneggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu nolwekyo toddayo kulwana lutalo lwa mubiri tolwananga lutalo lwa musaayi na mubiri tolwanyisanga bantu lwanyisa emyoyo gino gyatunyonyodde zino ze regiments za sitaani omusajja zitufunzirizza bulungi era ngenda zikunyonyola twazisomako ku friday wedde twayita mu buyisinzi naye kati ngenda specifically kuzikunyonyola bulungi gyozitegeere agaanye nti n'okulwanyisa tulwanyisa ab'obuyinza nedda si lwa buyinza so sinaki n'abaki kubanga tetuneggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza ab'amasaza ye territorial demons omanyi we wakyusiza bayibuli eyo nga mu Buganda waliwo amasaza bagayita masaza nedda territorial demons ezimu ekifuga ekitundu buli kitundu kibaako omuzimu ogukifuga every society buli kitundu kibaako omuzimu ogukola ki kakibeere ekyalo kakibeere kampany kakibeere kiki buli area sitaani agenda ate nga bwolaba gavumenti bwe yakola LC buli kitundu buli muntu yenna alina LC waafugirwa tewali muntu yenna ali bweru wa LC ne sitaani yakola LC ze buli kitundu n'akigamba gwe omuzimu gw'ojja kufuga wano gwe omuzimu gwo ogw'obutamiivu genda ofuge mu Kisenyi gwe omuzimu ogw'olugezigezi ayina omumowa genda ofuge Muyenga Utubirabe buli avaye Muyenga don't know what is going on please no hallelujah toyinza kudduka uniformity eyo sitaani gyafutadde kiwulama nti abantu bagenda naki bagenda n'obufuzi bwa sitaani omuntu ava wano nga muwombeefu nnyo n'agenda mu nsi z'abazungu omuzimu ogubafugiramu gwamalala amaseyo myezi 3 akomawo yenna asibye tayi 2 emu etunudde mu maaso endala mabega nga n'oluganda takyalumanyi myezi emeka gyamazeeyo 3 n'agenda ewaabwe egomba omuzimu guli gumwambadde gumufugiddemu amina natandika okubuuza bannakyalo what is this enkoko kikoko ebyo byabali bansi ffe tefugibwa mizimu gamaze sifugibwa mizimu kogende e Bulaaya kogende wasigala ng'oli mu perfection ya Katonda tokyusibwa nga mizimu kubanga ogenze ebungereza ofaanana okyusibwe omuzimu bukuwambi amina
kobanga obadde obeera bunnamwaya mu ngobe n'ogenda n'ofumbirwa ekkololo leka kufugibwa muzimu gw'ekkololo ng'ojja okulaba ku beebunnamwaya ekigere n'oteeka mu ndabirwamu noga jambo hawayo ekyo kyekisinza okuleeta omutawana mu kanisa kubanga ekkanisa temanyi kulwana lutalo kyogenze sooka okwate omulangira afugayo osobole okunyaga ebintu bye kubira mu ngalo Yesu Kristo. Omuwala omu yava wano n'agenda ne tumusabira nga gwe bw'okola yali amaze emyaka ng'etaano takola n'afuna omulimu bwe yagenda okufuna omulimu yafuna omulimu mulungi nnyo gwa bbeeyi yali akakolayo kabanga katono bossi n'amugamba nti wategedde munnange wano buli muwala akolawo teeka okuzontoolamu naye okusooka buza munno okola otyawo gamba nti guba gunnemye ogwo ojja kulwako wookola abasajja balaluse bwana wange bwe batyo bonna bafaanana namugamba munnange nno nze ndi mulokole ate n'alyoka amugamba nti ate oyogedde bulungi abalokole benjagalira ddala mwana wa owulira sebunamwesibako omuwala n'angaala n'amugamba nti kale n'oboganye sijja kwononera siviyo teekamu resignation lekulira olwo lwajjukira okukomawo wano nga yena ajjudde obusandi musumba olusajja lukulu nelyoka lwagala okungamba ebitagasa ne mugamba nti mwana wange gwakusinze dda omusajja siyaliko omutawaana oyo boosi wo wabula kiki akugambye bulungi nti buli ajja wano kusooka kuzontoola ekitegeeza the man is not himself si abikola waliwo omulangira afuga ekitongole ekyo gamba mukutula mu linnya la Yesu temugamba musajja muveeko you are fighting a person musajja muveeko tugenda kukwata omuzimu musajja musonyiwe kakati jangu twewonge musayi gwa Yesu afuga yali amuwadde ennaku 3 yamugamba Friday namugamba ku Monday okudda wano okomawo na resignation yo olekulire amina namugamba ebbaluwa tuwandiika ekatukwate ennaku 3 zakuwoddeka tusiibe netusiiba wano mu kanisa netusaba kwata omulangira afuka omuzimu gw'obwenzi ogwo netugukwate netusiguukula netuguwambula omusajja tugamba Yesu genda ofuge omukyalo ono Mukama muteekeko ekitiibwa n'entiisa nga tebasobola namuddamu mugamba bigambo ebyo ne mugamba ku Mande keera genda omusookeyo nga tannaba na kujja otule mu office tawandika bbaluwa n'agenda n'atula mu office boosi yajja ssaawa nga 3 gamba muno Katonda alina amaanyi ng'olina omwoyo w'okumanya boosi olwajja yasunula musunuliraga pozi wagambye oli mulokole kola nti abalokole mwasirwala kola biri mukikola kyamwogeze nga tumaze omwambula kundi osobola okwambula omuntu n'omanya nti kino kyekimwambadde n'ekimwambula nemuteekamu ekirala abalogo basobola okwambula abantu omwami wo n'amwambula okwagala kwabadde akwagala n'amwambaza okukyala ng'ono omukyala atuwadde obujulizi malayo oli yeyambula omusajja we n'amukyawa n'ayagala ye n'ajjawo n'ayiga olutalo omusajja n'amwambula yasesemanga enkoko nga bwamwambula nenonogisesema nze kwambula okakana nga batabuse n'omusajja n'omukazi oli akomyewo mwambali aleluya nolwekyo zuula oluusi ekirala okwosula nze nava eno ewaffe mutu neŋŋenda emiyenge ebyo gye nagenda gye twazimba naye simanyi nti naye wabaayo emizimuwa ku byalo byeyo akati bwe twayingira mu nnyumba nesooka nendoota olunaku lwegiro twayingira nendoota ekirooto nga batutemulidde mu nnyumba nenga mukyalo wange tusabe abadde bayiza okujja balowooza tuzze n'ebintu bingi netusaba netuddamu ekiro mukyalo wange naye naloota nga batuttidde mu nnyumba netugamba tusiibeko ennaku tukuba bbanga olunaku olwokusatu omukozi naye nakiroota nenga nedda kakati kirabika tukuba bbanga
nze nenyingira mu kusiiba nze kandi nga Mukama Katonda ndikkulira mulabe ki tulina ensobi gye tukoze kimutawaana ki ku lunaku olwennyini nabuuza Katonda nendoota ekirooto emuyenga oli waliwo bakubira amayinja awo ku kasozi waliwo essabo ly'amaanyi kati nendoota ekirooto nga kuliko omusambwa guyimiridde bwe guti gwambadde ebbanga likirabira ebitangaaza nga guntangaaza nga gugamba gutya yikaadui kusa kuja kwa kyalo yangu apa naye nga ngulira ddala nga gwogera gwo gwankenze dda kakuga nti ono bwe tutamuttirawo mangu ono atubazi nze nwanyisa babbi ba bulijjo nga simanyi nti kuliko omulangira yandabye dda era olwava mu kirooto ekyo ntuyingira mu lutalo ne tukutula omulangira oyo Yesu najja n'afuga tewali kabi katutuusaako kwera mu ngalo Yesu Kristo oba ogenze mu kitongole kola oba osenze ojja kusenga ku kyalo bakubbe bakumalewo mwe abakola kulusede ogenda n'okola kulusede sooka okwate omulangira afuga ku kyalo okugeza okukola kulusede oyonenye sente zo miliyoni 2 ebyuma otaddewo oyogera enjiri teri baliwo abalokose obwana 3 ne buva ku mpuuta wali ffe omuzimu teguyinza kuteera abantu n'akamu amiina ffe twava ne tugenda njagala nkubuulira ebigambo bino bya ddala spirituality is real mulimu abantu abagifugamu twava wano ne tugenda Luweero Nakaseke si wano twali mu kanisa ndala ne tugenda olutalo lwakaggwa ne tubulira enjiri otwamala okubulira enjiri abantu balokose tukozeyo ekkanisa ne tuteekayo omusumba nvuuka abasumbe wayitewo emyezi mitono musumba bwe twalekayo n'atabuka n'akola omuwala w'essomero olubuto sajja baakava mu ntalo balina obusungu bungi baali bagala namukuba n'addukayo bwe yajja ne tumuvuma tugaa nti otuswazizza nnyo omwana gwe totegeera tulina amagezi ne tusindikayo omulala amiina gwe twasindikayo ate ye n'asinga munne yakola muka musajja lubuto gamba sitaani oli wakabi ffe nga tuzibye amaaso tuli mu kulwanagana n'abantu oyo nno ye katono bamuttireyo n'akakanisa ne bakakoona yaddukira mwanda weya kiro okuva Nakaseke ogenda w'obulenzi mayiro ziringa 10 yaddusa obigere ng'ali mwanda weya empale yagifuneyo omukubo bali abasajja nga bakambuwadde tetutangayo okulaba omulukayo wano amiina naye nga wayiseewo emyaka nga2 Mukama tonaaloosa omuvubuka omulala ekiro tunamugamba genda ontandikire omulimu e Nakaseke Mukama waffe yeebazibwe ne tusooka ne tumugamba nti gwe bajja kuttira bwereere va ku bintu ebyo omuvubuka n'alemerako nga Katonda kimulaga emirundi 3 n'asituka ye n'agenda ffe nga alabika tatutegeera naye olwatuukayo Mukama n'amuwa ekiro n'amugamba nti yambuka olusozi genda osiibe ennaku 7 drive genda ku lusozi waggulu osiibe ennaku 7 nkulaga omulabi yatugamba yasiiba ekiro n'aloota omusamba yalwanagana n'omusamba okumala ennaku ezo 7 buli kiro nga gujja n'alwana nagwo nga musamba mukazi guli bwereere gwambadde obukete musamba kyogo omusamba ki omusamba ogw'obwenzi gamba nkukutula olwaleero kakati omusamba ogw'obwenzi bwe gwali gufuga mu kifo ekyo ffe nga tulwanyisa abantu naye Katonda ye n'abikkula omulabi amiina n'alwanagana gwe era olunaku lwasembayo ne gudduka emisi ne genda nga gusuula emiti gyonna ne gudduka Mukama n'amugamba genda otandikira omulimu njakutegeeza n'atandika omulimu alina ekkanisa y'amaanyi kati emyaka giwezenga 30 gyali yawasa teyayenda lwaki yakwata omulangira afuga mwogere engalo Yesu Kristo
olaba wali wasenguka ku kyalo kino walina obugagga wagenda ku kyalo gundi yafuwadde oweddewo osanga omulangira guwasangawo alina kyakoze. Amina. Okuviira ddala ku department ku kampani gyokola ekifo kyokola kebeere wino kebeere luddawa waliwo omulangira afuga. Tokkirizanga kukyusibwa ate tokkirizanga kufugibwa mizimu. Amina. Omuzimu ogufuga mu kisenyi si gwe gufuga emuyenga. Ogw'emisenyi gwa buyaaye gwa bubbi. Ogw'eri gwa lugezigezi. Noekyo leka kuva mu kisenyi Mukama akusitule n'ogenda emuyenga ate n'okola olugezigezi. Sigala ng'oli muwombeefu nga Katonda bw'ali. Mukubire mu ngalo Yesu Kristo. Kakati tukwata ku guddako obwaki n'ab'amasaza. Kubanga tetuneggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza wandika ab'obuyinza kuba emisimu gyonna gyonna ogenda gikuba kati tomala okusaba omwoyo olw'okumanya ogenda kukuba buli musimu teri gusigalawo. N'ab'obuyinza gy'emisimu egitubaako obuyinza okututulugunya ng'emizimu egy'ekika. Obuyinza bugijjawa endagaano gye wakola nakyo. Ogenda kwegaana endagaano ezo zeenenye, endagaano z'obusamize, endagaano z'obwenzi, ez'obulogo, ez'ekika zonna gamba nzeenenya mu linnya lya Yesu. Era ozisazeemu olyoke ogigambe temukyalinako buyinza sikyali mu ndagaano zammwe. Amiina. Ekyabafu obuyinza bugijjawa relationship. Oli yali muganda wo akulinako obuyinza, yali mwami wo akulinako obuyinza. Ogigambe nze siri mwana w'abafu, tokyali maama wange, toti kitange, nze siri mwana w'abafu. Giseeyo emagombe gikube. Gamba gyonna ngenda gikutula olwaleero. Kyonna ekibadde gikulinako obuyinza egyamalogo oli akuggyako enkwanso n'agitwala ku basawo oba lugoye empale ebiki n'atwala n'enkoko n'akwongera emizimu egikubaako obuyinza okukulumba. Ligalite eyo gy'ogenda olwaleero okuggyawo emizimu egyo nga tegyakulinako obuyinza ogikube ng'amaserekawo nagumu. Kakati kyowolanga gibadde gikulondoola gitambulira mu bafu, gitambulira mu nte, mu misota, olwoosa ozeeyo ewamwe gye wakulira kubanga gikyakulira ku buyinza wadde walokoka. Naye olwaleero gamba gikoma lwaleero. Gisiyiza emirimu gyo, gisiyiza ebintu byo byonna byonna. Akati ate emirala giddako girwa. N'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza. Emizimu egifugira mu kizikiza. Emizimu egifugira mu bulamu bwaffe ne gitukozesa okwagala kwa Sitaani. Ogiwandiise nakyo ekyo ng'omuzimu ogw'obusungu gufugira mu kizikiza. Tomanya nti gwe olimu omuzimu gw'obusungu olowooza nti bw'otyo bwakula. Naye olwali Mukama agenda gukubikkulira nti guba muzimu gukufugiramu okola okwagala kwa Sitaani. Buli kintu kyonna kyokola n'obusungu oba oweereza Sitaani. Amiina. Osobola ogyekuulamu omuzimu gw'obusungu gwa bwenzi gwa bujja gwa bukyayi gamba ngikutula mu linnya erya Yesu. Ate bw'omala okugyejjamu naawe osobola okugijja mu muntu omulala. Tokkiriza mwami w'okufugirwamu emizimu gino. Abakyala mulina ebujja, abaami baba n'ebbuba. Ebbuba eri abasajja. Ebbuba olimanyi? Ng'akuteebereza nti olina omusajja omulala. Ebayita ebbuba. Ebbuba ezitu speculate kwe kuteebereza. Olw'ebbuba teyeetaaga kulabako omusajja. Era bw'obanga olina omusajja alina ebbuba eryo n'obeeraawo nga tosaba. Kaweekuuma otya toyinza kumugyamu kuteebereza okwo. Amiina. N'essimu oluvuga bweti yalowooza nti musajja yakubidde. Era gwe bw'otoosabe bw'otoyige kusaba lunaku lumu ogenda kuzuukuka nga toliiko omutwe. Kubanga buba limugamba nti omukazi tumufiirwe ffembi n'omusajja amufiire nange mufiire. Amiina. Omenze nalabako omusajja yalina ebbuba wano yali ku nnyumba zangawo nga nkyalina nnyumba za pangi. Naye omusajja nga alina ebbuba namutya. Yatumanga mukazi we ogenda ku dduuka wali okugula ebintu akawungeezi ssaawa 2. Ate n'agenda ku lukomera lw'edduuka ne yeekweka laba abasajja bamwagala. Kakati n'asitama bw'ati.
kakati n'ogamba lwaki tiyagenze n'ayononera ebintu ku dduuka. Mukama yeebazibwe. Mukazi bwe yagenda ng'okunaaba mu kinaabiro kino ekyebweru nga yeesooka amangu ye yalabanga ategeka eri amazzi agataddeyo nga yadduka nga awalampa omuti ogwali mu kinaabiro eri ng'atuula waggulu eyo alabye abasajja banamwagalira ebweru. Olala ettabi lyawugoka n'agwa mu mazzi omukazi ng'anaaba. Katonda amenyeko omukono singa yagwa ku mayinja yandimenyese naye yagwa mu mazzi. Omukazi n'aleka nawo ange ababbi b'abantu namugamba gwe sirikange sirika. Kati eyo embeera efaana bw'ekyo omwana wange gamba nayo ngimwambula olwaleero. Aleluya. N'olwekyo teweekalubirizanga bulamu. Osobola okwambula omuntu ekintu kyonna kyonna kabeere nga busula mu embina oba ne akuteebereza nti wamubbye. Omwambula omwoyo oyo w'okuteebereza ogambe Mukama omuntu ono mulage amazima nti sinze nabbye sente ze. Aleluya. Buli muntu yenna osobola okumwambula ekimuli kasita ozuula omuzimu ogunfugiramu. Kubira mu ngalo Yesu Kristo, kubira mu ngalo Yesu Kristo. Akati abasembayo ebaluwa n'abafugira wa? N'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Egyo egifugira mu bbanga, egifugira mu waggulu awo waliwo emizimu, waliwo leeya. Sitaani bwe yeddiza ensi eno yonna n'agimaanira nga takkiriza kintu kyonna kuva mu nsi eno genda wa Katonda wadde okuva ewa Katonda okukka. Kaakati ggwe nange ffe ffekka ffe tusobola okubotola olububi obuleeya ekyo ne tuyisaawo ki tuyisaawo essaala. Amiina. Neegende wani ewa Katonda. Ate ekituli ekyo ky'okoze Mukama Katonda wayagala okuyisa ansayo. Aleluya. Olwaleero njagala okwati era mwana wabaawo olw'osala ng'olaba tobotola era ntera okugamba abantu nga balina obuweereza olwa Sande temuyingira buyingizi mu kanisa ne mutandika saavisi. Wateekwa okubaawo ekibi ekisooka mu kanisa okukwata obwengula ne buta. Mujja kwesanga nga saavisi eri wansi w'eggulu eriggale Sitaani yaggaddewo dda. Oli osabyeko n'owulira ng'ebintu tebigenda ng'olinga kuba ku kisenge olina okuyingirako mu lutalo waggulu awo. Laba mu Luka essula eyokusatu onye wa 21 3:21 Luka. Luka essula eyokusatu olunyiriri olwa 21. Awo lwatuuka abantu bonna bwe baali nga babatizibwa ne Yesu bwe yamala okubatizibwa bwe yasaba eggulu ne libikkuka. N'akwata essaala n'ayuza eggulu. Gamba nange ngenda kuyuza eggulu olwaleero. Tuyinza kuyuza ggulu ng'ogenda kubeera kusabira wali bukyayi nga bwe mbala rabba shikarama gundi kyayi bammeka oyo lalla yashika teekamu obujiiko bubiri saagala kyayimuka yalla ng'olowooza nti awo n'oyuza eggulu. Ayuza eggulu abulawo nekyayi amwerabira n'emboozi yonna akyerabye. Abamumva laba wali musaba bwemuyimya emboozi. Laba gundi muka gundi omulabye akaviiri ke yasibye muntu muzibu nnyo laba shikarama mama ate nno bwati bwabusiba bulijjo yalla. Awo toyinza kuyuza ggulu. Abalala osabira waka bw'oyomba mama abaana ne balwana ani ali ku mwana wange omusiru ansirwalirako oyo yalla. Kakati essaala egenda okwambuka wano nga Sitaani alabamu musiru kyoyo andeekaanira njagala teekeramu obujiiko busatu byonna biraba wano ng'agamba nti eyo kwata njagala okwate essaala obulewo ng'atakyali ku nsi kuno oyuse waggulu awo eiteewo okubeera mu ngalo Yesu Kristo. Sabira eddakiika waakiri 10 naye ng'oyuzizza obwengula.
okusinga lw'osabira essaawa nnemba naye nga oli ku birala kaakati bwe yayusa eggulu kyekyaddawo omwoyo omutukuvu nakakkuye mu kifaananyi eky'omubiri ng'ejjibaala omwoyo omutukuvu n'ayita mu kituli ekyo n'akka wansi ku yesu kristo nga naawe bagenda okuddamu olwaleero nolwekyo tolooza Sitaani w'amaanyi mangi yakola netiwaaka y'amaanyi okuggyako nga yesu yamukubikkulidde tolina kyoyinza kumanya ku Sitaani olwaleero yesu agenda tubikkulira agenda tuwa omwoyo w'okumanya katonda n'okumanya enkwe za Sitaani era tugenda kuba nnyama ku nnyama ate katonda agenda tukozesa emirimu minene myereere fe abamanyi katonda waffe tugenda kukola emirimu n'eminene myereere aleluya ate agenda tulwanira entalo ababadde batujooga bagenda kutegeera nti katonda waffe w'amaanyi munene aleluya tolina kyogenda kusala lino eddaali ogenda okulinnya olwaleero ddala lyakatawaana lyakabi nnyo teri muzimu kyakusala mu maaso kaakati kagulwewo amiina nabagamba abakyala bafunde muga nti abasajja balinga miti waliwo omuti omupaapaali waliwo omuti omuvule amaanyi agatema omupaapaali sigemanyi agatema omuvule omupaapaali ogutema embazi bbiri nga gwagudde dda wansi omuvule otuyana nagwo naye ekikulu bw'oba otema omuvule embazi gy'otema wotema tewaddawo okuggyako ng'otemi n'osiriikiriza n'omala mwezi nga tonaddamu kutema ne wamera naye gwe bw'otema constantly n'otema k'otemere mwezi era buli wootema wakendera wootema wakendera oluyiba lumu ne gwekuba ennuma y'ekigo wansi kale n'omusajja ne bw'aba yakakanyala ng'omuvule gwe tema kayogere ebiwa kakujooge kaseseme enkoko mu kinaabiro gwe tema aleluya luliba lumu ne yeekuba ennuma y'ekigo wansi kasobala okutegeera Sitaani n'otegeera katonda toddanga mabega n'akamu tewejjusanga n'akamu wabula ogenda kubanga Mukama akozesa emirimu eminene mwongere engalo Yesu waffe kale ogenda kusooka kwenenya obutamanya oye Mukama tonenenya obutamanya obutakutegeera mbadde sikutegeera mbadde nziriridde mbadde ngenda kukola bisobu naye olwaleero Mukama nyamba onaazeemu ebintu ebyo onyambaza omwoyo w'okumanya tandika okuluka ebigambo bino bulungi nnyo nga bw'obiwulidde mukwano gwange katonda ajja kubikkula n'ebirala ng'osaba paka otuuke ku ddaala erijja ey'okulwana n'omwoyo gyonna obuze Mukama mbikkulira lwaki sifuna mulimu Sitaani kyona ankutta obutafuna mulimu Mukama agenda tolinda kuloota wennyini ng'osaba agenda mukubikkulira aleluya lwaki sifunawo embeera lwaki embeera nennemeddeho Mukama agenda kikubikkulawo ng'osaba okube ku nnyama wanika emikono gy'osirike omwoyo omutukuvu mukwano gwamamira ekibiina kino leka owambe ekibiina kino wabeewo ekire amaanyi go abali ebweru muyingire wanika emikono gyo weggulira omwoyo omutukuvu muli bwabamu ng'omwoyo omutukuvu akujja gy'obadde emizimu gye kwaddeko n'okuyinza tekyalina buyinza oli yali yakuteeka mu teeka lye omwoyo omutukuvu wuliranga ota buli kintu kyonna byonna ebibadde mu mutima gwo obadde n'okwekiriranya obadde n'ennaku nte obadde n'okutya kute bonna abantu wali wagaana okusonyiwa basonyiwe kaakati ke kaseera k'okukwatagana n'omwoyo wa Katonda ke kaseera okukwatagana n'omwoyo
kaseera okwekibadde okwatagana n'omwoyo wa Katonda kyobadde wagwira obadde wasesetukira muwala ki obadde wasesetukira mu bwenzi obadde wagaana okulokoka ke kaseera akaseera kano mutayimu ono yenini obulamu bwo busalendalinga ogambe Yesu abuyowe waliwo amaanyi mpulira amafuta ga Katonda gambadde ekibiina kino emisimu kiri mu tabu emisamba ginoonya wagiyita nezinjalina kubanga abalayika bamaze okusinda buli kifo kyonna ginoonya wagiddukira ekimu kiraaja n'omuliro gujoosa omwoyo omutukuvu waka ekimu kiraaja n'omuliro gujoosa abanga amaanyi ga Katonda emisimu ky'ennaku n'okwesa wagigenda agalowoozo gonna agaali gawambe endowooza yogakuta neposuka abamu owulira otikulwa emigugu obadde weetisa omwami olw'obutamanya obadde weetisa boosi obadde weetisa baweereza banno olwala Mukama akusumula akuwambula emigugu mpulira okuwuma mpulira okuwuma wulira okuwuma makati awo wali okuwumaawo waliwo empewo efuumulula ekuusa mpewo ya muliro Yesu Nazareti kusumula olwaleero kusumula olwaleero gamba nti ayi Yesu neenenya olw'obutamanya bwonna obadde mu bulamu bwange nenwana entalo ez'omubiri neneemulugunya neneekyawa nenyomba neneeraliikirira neesigwamu amaanyi olwaleero neenenya nsonyiwa naasa n'omusaayi ntukuza olwaleero omutima gwange ona wagubadde n'ebyumbu gubadde n'obulumi wamenyebwa olwaleero omusaayi gwa Yesu leka gunaase omusaayi gwa Yesu gunaasa emmeeme yange omutima gwange n'akamwa kange nongooka nongoosibwa omusaayi gwa Yesu olongooka omusaayi gwa Yesu lukulongoosa omusaayi gwa Yesu lukulongoosa byonna ebisenge ebibadde mutima gwo bimenyebwa byonna ebiga bibadde mu ndowooza eby'obutamanya bimenyebwa omulabe yali yakusiba mu butamanya nga yaggala amatu go n'asiba n'amaaso go olwaleero olongooka amamababa sheketegerere waliwo okuwanyisibwa waliwo okuwambulwa oyambulwa omwoyo wa Mukama akuwambula omwoyo wa Katonda akuwambula obwensi akuwambula okunyiiga akuwambula obusungu akuwambula okwekubagiza akuwambula ennaku byonna bigenda Jesus Remasekata gamba ayi Mukama olwaleero buli mizimu gyonna egy'omu kizikiza gifuluma obulamu bwange omusaayi gwa Yesu gugifulumya fulumya emisaayi egy'omu kizikiza fulumya obwensi fulumya obutamiivu fulumya
ogulibwa omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu akuweebwa, omwoyo w'entiisa, omwoyo w'entiisa, omwoyo w'entiisa, omwoyo w'okumanya Katonda. Bayibuli egambye abamanyi Katonda waabwe bagenda kola eri amaanyi, bakola eri obuzira. Omwoyo w'okumanya Katonda akukako, omwoyo w'entiisa akukako, omwoyo wa Mukama akukako n'amaanyi. Buli weerwa amaanyi, omwoyo wa Mukama bw'alimala nakakunwe, yambala amaanyi ag'omwoyo w'okumanya, yambala amaanyi ag'omwoyo akola ebyentiisa. Ogenda kumanya enkoso Sitaani, ogenda kumanya abantu ebirowoozo byabwe, ogenda kumanya embeera. Omwoyo wa Mukama akukako. Rapapapapa omuntu agenda kujja busi gy'oli omubikulirwe. Rapapa ogenda kubikulirwa by'otalowoozangako, by'otomanyangako. Omwoyo wa Katonda w'amaanyi, omwoyo wa Katonda w'amaanyi, omwoyo wa Katonda w'amaanyi. N'amafuta g'olwaleero kyeteeketero baba. Wuyo atambula n'amaanyi ge. Muwulira gabababa waliwo baabatiza mu kusiiba kuno, waliwo baayamba kwamba si okumanya. Bayibuli egambye omuntu alina okumanya yeeyongera obuyinza. Ogenda kubeera n'obuyinza ku Sitaani, ogenda kulwana entalo okuwangule mu maka, ku mirimu, ku byalo, ez'amawanga. Gamba ayi Mukama, olwaleero mu linnya lya Yesu buli ndagaano zonna ez'emizimu, ez'emisambwa ezibadde zirina endagaano nga gya ku bitundu, nga gya mu byalo, ezibadde zirinako obuyinza, nga gy'abafu, nga gya kika, olwaleero neenenya olw'endagaano zaakyo nsasamu, nzeekutulako ez'oku byalo, ab'amasasa, ab'amaanyi, abalangira, eky'obuyinza, eky'omukizikiza, endagaano nzeekutulako, nzeeyambula, nzeegaana n'omusaayi gwa Yesu na buli bikolimo byonna eby'ab'obuyinza, eby'ab'amaanyi, eby'abalangira. Olwaleero binvaako, binvaako, binvaako. Yesu nyambala omuliro, nyambala amaanyi, nga numbagana emizigo eky'oku bitundu, eky'ab'amasaza, eky'obuyinza, eky'abalubaale, eky'abafu, eky'ekika. Kibadde kireeta endwadde, obwavu, amabanja, okudda emabega, okukeerewa, obutawasa, okutta amaka. Gwayo gikole. Goma, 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 goma. Goma, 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 kutula. Kutula, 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 goma. Menya, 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 gigenda. Kizo gigenda buli ofaya. Buli ogigenda gigenda gikuta. Kita emikono gyo, kita olubutolo, kita omutwego, kita endowooza yo, kita amakaago, kita gita, gita, gita. Abali ku leediyo gigenda, gigenda, gigyo gigenda. Vaayo, vaayo, buli mufu yenna agenda. Niwo omusaayi gw'amayembe, niwo omusaayi gw'ebisambo, niwo omusaayi gw'abalubaale, niwo omusaayi ebyoku by'okubitundu. Gugikutula eky'amayembe, kitambulira mu mbwa, kitambulira mu kafa, kitambulira mu biwuka, kitambulira mu musota, mu basesi. Wanika emikono gyo. Buli musimu gwonna gukubaddeko obuyinza kugenda. Omwoyo wa Mukama agoba buli musimu gwonna gukubaddeko n'obuyinza. Ekikubaddeko n'obuyinza kyakwata obufumbo bwo nga sengawe yakikuteekako, kikubaddeko n'obuyinza gikuta, kikuta gigenda, kigenda. Ekibadde n'obuyinza ku byensi
sibiso kigenda kikutoolwa leero kikuvaako ekyo kitamba kigenda eyemaanu egenda kigenda ogwo omusamba gukuta obwo obwavu bugenda eyendwadde egenda rapambe ekoleko n'obuyinza buli kaseera ekomezisa eddagala eta jakwata obwongo waayo ekyomukisikisa waayo wanika emikono kyo oli yakoloka ddogo n'akutuusaamu emisimu kye girina sizoni we gikulumbira omubiri ne gukusiwa girina sizoni we gikulumbira n'owulira ebikusiba kigenda olwaleero kikuta wanika emikono gyo gikuta kigenda gibadde gyasanyalasa emirimu kyo gyasanyalasa eby'amakaago gyakwata amagenda go buli musibu gonna gukuta gamba tiyita Omenye batinjira emisaawo eno n'omusumba Tom Mugerwa sigala ng'owuliriza 98.7 emmere y'omwoyo gwo.